Sitani yali etayagala obeere mu bulumi, yali ayagala ofe. Ebigendererwa bya Setaani nabibagamba kambi baddiremu, kubanga buli lunaku nfuna abatwegattaku. Sitaani alina ebigendererwa ebyo era byasaasaanya mu buli muntu akukyawa. Ekisooka ofe. Ekyokubiri obeere musibe, kubanga ensi erina entaana yennyini ey'okuteekamu omulambo. Ensi erina n'entaana gye bayita ekkomera. Tewali muntu mu nsi akwagaliza kukomera nga mukwano gwo. Bw'oba toli kriminal nti gwe olyeyagaliza, kubanga bw'ozza emisango kitegeeza gwe wennyini tokyeyagala, toli mukwano gwo gwe kennyini. You are not a friend of yourself. You don't love yourself. That's why you do things that can push you to death or in a prison. But whoever that wishes you jail is your enemy. Ekkomera terina gwe liwa kitiibwa. Ne bw'aba minisita kasita babanga bagenda musiba, humiliation ebaawo. Ekintu kyonna ekikujjako dignity, ekikujjako ekitiibwa kyo, si kikwano kyo. So Sitaani akwagala oli mu ntaana, wansi mu ttaka, oba ng'oli mu kkomera, entaana ey'oku nsi n'ekisembayo, singa ebyo ebibiri bimulema, ayagala obeeremu avu lunkupe. Simanyi oba ekigambo lunkupe kimala. Ayagala obeeremu avu nga n'abaavu bakuyita mwavu, ng'oli mwavu w'abaavu. Gw'osembayo bwe bakoloboza akakoloboze k'abaavu, era gw'okabuuka n'okka wansi waako. Ebintu bisatu Sitaani byakwagaliza, era buli mulabewo byamuwaako. Buli akutunira bw'ati ng'akukyawa, ayagala okulaba ng'oli mu ntaana, ayagala okulaba ng'oli mu kkomera, ayagala okulaba ng'oli mwavu nnyo. Singa saali na Katonda gwe mbagamba, byonna bisatu byandimbaddeko. Emyaka gye mmaze nga njigganyizibwa, singa ndi mwavu lunkupe, nga teweegomba kumpayo wadde ekikumi. Nzayogera ebimu mbirekayo bulesi. Emyaka gye mmaze nga njigganyizibwa, singa ndi mu kkomera. Kubanga bw'oba onojjukira, bwe baamala okunkuba amasasi mu kaseera katono nnyo nga bakakasiza ndi sifudde, narrative n'ekyuka. Era wakyaliyo abantu ng'abamu baasoma, ng'abalala tibaasoma, nga bagamba ebintu bya bugingo babitankana. Ng'otankana ki? Mazima. Ekiŋŋumya kiri eki? Katonda. Ekyokubiri ekiŋŋumya gavumenti eno. Singa gavumenti eno teyaliyo abantu bategeevu, singa bugingo ndi mu kkomera. Nalabako messages nga ziri ku Twitter, nakubiddwa amasasi ndi mu kujjanjabibwa ndi mu biwundu, ng'omuntu apushinga gurupu y'abantu ng'epushinga, nga bagamba mugyewo double standards, musajja mukwate ye suspect yasooka. Suspect yeyeekuba. Nalaba zi Twitter, nalaba zi Facebook, nalaba biki, nalaba abantu aboogera, ne ngamba oo, naye Sitaani olimba nkumanyi, wajja kutta, wajja kuba, wajja kuzikiriza. Ebintu bya Sitaani byonna nga bw'abyagala, nze mutuufu okusabira kubanga Katonda ali nange.
Nze mutufu okusabira sewana senyumiriza njogera olw'ekisa kya Katonda nti ndi mutufu okusabira kubanga mbaddeko mu motoka ne batakuba saidi ndala ne bakuba mu maaso okka wendi si sasirimu saabiri si masasa asatu saataano si mukaaga si kumi amasasa amayitirivu ne bagakubanga gonna gonna nga golekera wendi ne muganda wange. Yenno kale yali mutendekeko WSFC. Era nawulira nti baakola yeeyo mu WSFC okuzaamu abaana amaanyi n'okusanyukira ejje lyabwe nti ekyo kyennyini kye babatendeka. Obeerawo okuyiwawo omubiri gwo babayita ba body God. Naye taata sirimu erabira Richard Muhumuza ate ng'oggyeeko ekyo amasasi gaali mangi okubanga omuntu omu yagatwala era abaalumba baali bakimanyi nti mu motoka mulimu WSFC era baali bakimanyi nti tulimu aba babiri. Neraba ensi mukama ffe gye yatugamba nti mu nsi mulina ennaku Yokaana 16:33 Yokaana 16:33 yaga nti ebyombi babuulidde mukama ffe Yesu yayogera mube n'emirembe mu nze mu nsi mulina ennaku naye mugume akagamba ako kandalaini ngeko neye mugume guma boto guma boto guma oduma boto guma oduma neye bw'omuwobulamu yagamba neye mugume kubanga nze mpangu densi entalo zonna ze tuyitamu amabanja ago golaba gakutawanya endwadde zolaba zikutawanya ebikutta emirimu gyo na buli fujjo lyonna sitaani lyakola byali defeated ku musalaba egologoosa byonna byonna bye tuyitamu byali defeated mu ntaana Yesu mwe yaziikibwa n'azuukira mu nnaku ssatu byali defeated. Everything that disturbs us. Tuina kutwala magezi ga mulundi ogu. Kubera mabega woye ya wangula.